Mba promoter abanene bakedde ku police kubawabira mubawereza messages agalo batta bagambye Habitex mugenda musala ko busajja balunywa gondi ye hotel spa mugenda jikomako balunywa balunywa toyogera balunywa kubanga balunywa laika ya good day daraba data banga ko sente nyinji west alabika ya unze kati balunywa chogama mboze zene sente soko ozigendo soko okumuhombu bamunonye yabba sente za chalenga. Era nze neewunya ne government abantu be bamwaba bali mu kwebuzaabuza balimbalimba government ne babba ssente za kyalenga ne baleeta akawumbi akamu ne million akawumbi akamu akasooka ne million bibiri akabaana abeeyambula nako ne bakabba balese bilioni tano mu obukadde lukaaga era baazibbye bokka mulwana weno obujulizi ate bwe babase tulina bujulizi baleete lisiti kwe baagabira ssente era baasinziira ku ki okugaba ssente. Fetwali na sheziri kuwalali na lina sho iganga ngabiri mumukaga mbale ngabiri musavu ngabiri munana bujiri nganzi timbye nganga sekuri production na romantic echo kiri mu record ne city zina na buliche na sasula esente na lisa sude ngakoze seze million ezisoba mu million ya 2 bwanu wayade bagenzo okuleta bampe million 2 mwe mitwalo 9 omuntu nga baba tali na sho ganja kalomboli kachango obera mu Uganda walio ulideko Habitex nga alanga show ya East Obey yawa akole shebe zibeno manga biri akole chepukuru na masaza nechina na bino fatu tegeko ko tsemba bule no tegeka malaba no tegeka wano bano abategesi ba seasoni tebaloza tibe basinga okutegeka ate nechale baba gamba mambo tubanonya babo balina katengo sente ze batale kanga zigenda balakira atenze mbabulira government egenda bano nyereza kama balu watagata die yo buli wamu mpaka mofisi yaka nakalema Museveni kuluno njagala ategere nti obuli bwenguzi twagala tubutereze wano mayimbi muba promoter andi baba wade ku police chichi kutwali musango kuba nanga anti satisera njagenda mu reporting ani akutisatisa kubona bona ba masimu ga batutisatisa ne recordings etu zilina twali che tutalina fe tusirika busirisi bayinzo kuba batusinga sete ne tubasinga amagezi tuli bavubuka abatata abasoma ko lake tufula badongo abatategera lwaki balunya go singo kusonga mwinyo balunya sigwe nsonga mugoso so gamambu ya wabye kuba mubi ne mukazi wa biga ya munonya mukazi wa New York na ya munonya ya mubba talina na shoza ategeka akoze sabu koze salinya fetu tegeka sheza alali kubade ko balamu kubade ko keti kubade ko balunywa uyu balamu yamanyira kuba sente za government tadamu na manyira ne byagamba bya yali ategese government ya France fufa ya gundi ya France yali yamuwa sente ategeke era sente yazida na zino zeyabie zeyatute tyabadde wiringi zitwala kuba in fact si mutegesi ezo yade tayina zifuna kuba yali badde agenda ministry ya sports tuli mu industry ya music kati bala mwaba akira iminga mbutumwogerako sente zeyatute za abategesi babivulu oba yade ategese bya sports ate keti keti simanyi nze mbani omwa na yabadde omwawali alaupye kiswaza ate haji yatoto haja tena ye tiregeza genzo bakuba haji bakubalira mu sente zabiwe za bakumpanya gubade toli nyana yoli musajja wa kitibwa haji wagende Mecca nokwata kunywanto no gamba Allah kuwe mkisa sawa ebyama zambyo bivudde mu watogenze kuwamba bakogedde ko mu mole mu sente za zende za bana abali yake kateketi rankomya osijja ko ate ruba oyo ruba oba musajja tumwogere kochi kuba mubimanyi namwe babuloka tebaba benkebo tebabera mu kumpanya mataka g'abantu kati neno mu ndongo abirese naye nze njagala babuulira nze temuntiisatiisa temugezane muntiisatiisa olaba nsobola okubeerawo mu ggwanga nganje nga gavumenti enoonye mwabadongo mumumanyire idiot mwagambye okusalako gudi ani obusajja Habitex mamugambye musalako obusajja ndi musajja musiraamu ndina kubeera musajja muyonjo sobola kukwata mu bintu bya batatawa sijja kwogera bintu saagala kunjogeza bintu nyiza novaako nenjogera ebitasaana saagala so Habitex ne banne muba munoonya mulwana mwesotinge mwesotinge muba mwabba ssente z'abaana be abaana bangi nze njagala babulira abasajja bafunanga miliyoni bibiri miliyoni lukaaga ng'abaana tebabawadde ne gwe bawadde nnyennye yali ategese sho nga bamuwadde miliyoni ssatu kyokka ba balina ebivulu by'empewo ebya sizoni byali tebinabana kutuuka nga tebaategeka ne babba ssente.
Fabali bategese sho zaalali. Finze sifa atenze sinze zimuze sifa yonti nzo bate bampa. Na ichi singo kunu mabebana. Haba tutugwe mganda angobeda ku street. Haba nabakarubili zafe. Ata abatalina. Nola umwana angaribu iba mkuba mwonjunga guli no muyamba. Chichiri kufenze mwababa nze na fulire milioni ya babili kushoze na lintegese nebaleta milioni bili. Isoke na emusoke muweba na abana. Abarude nga tebakora. Ngebaba debaba korede milimu atenga na boba tegesi. Wachi mwekusa mweka. Temurowoza. Ntebio bio mugenda kupoliso kutisa tisanafu amateka tugamanyi. Era na fetuge na gabio. Nabio nabio mwade mtu kubira ama simu nga mtu tisa tisa. Na fetuge na genda kupolisi tubawabile. Temurezo. Chiba itantimu. Ensonyi zibakutte muswala abantu abebitibwa okubanga bade baba webitibwa abana bemukozesa ne mubabba okitegeera.